Yeah, my name is Honorable Kangaave. I'm here at the venue where we're going to have our party. Yeah, when you look down there, it's also a very big ground. And inside here is where we're going to have our party. You can see good trees to give you shade. Today, olwaleero mbadde nzize okulaba nga nsasula ku venue eno wetugenda okukolera party yaffe. Stage baagitaddeyo dda. An indication to stage. Go take a pet in yet into Chile. A candidate from the Basara, the Kumala, and the rules of your faith and the Chomo of Lava Kuera walk. 4 years of the city full of Singapore, a Singapore, and the name of the city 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 of the city. Dino yakusika ku ntegeera. Tugenda bale talent search. Abaana bafe talents zonna tugenda lagibwa wano. So tujja batwebulidde ekikoki kyonnanga kutulaba. So olwaleero njagadde bakakasa nti tuli very serious and also. This is the biggest pool ever seen before. Omwana mumulaba agibalaga obunene bwayo yonna yonna okugimalayo. Oyinza ogiraba abantu baffe baabo kino kyonna ekifo kinene tugenda bbeerawo abaana 1,300 tubasaba bannange mukubirize bakandensi bewamwe bonna bajje.